Omuwala boyfriend we amuleetedde munangate emitawaana biibino nno bagezaako munangate kumwambula olwa ssente wali nga bamaliriza munangate okulya ebyokulya ate nga ssente bwe ziri munnange esayidi eno byengenda okubeera nga nkutuusaako ate nga Zaira baby munnange labika ndowooza si wakudda Uganda ebitambula nno ali eno kyali mu kwekola kikambwe nnyo ate nga omukyala Rema Namakula bannange akyekoze olunaku olwaleero abadde munangate mu mikolo gibadde gimuwuuba byengenda okubeera nga nkutuusaako mu maaso awo kakasa nti nno osubscribinga kosta ate n'okulayikinga vidiyo kakati nno munnange kansoke nkutegeeze nti mwana muwala ono bamaze okulya awo emmere boyfriend we ndowooza ne yeetooloolamu kaawo naye ate mwana muwala bambi ate n'alumulekamu esayidi eno wabula ekibadde mu katambi kibadde kikambwe nnyo nga bwe nkutandisizza wabula sigenda kubeera nga njogera bingi kansoke nkuweeko ko katambi tosoka mwambula akasimu kali mukyako mutwalo mulamba mutwalo n'omulenzi agane mbu omulenzi yazeko mubalimba tebibadde birungi munangate n'akamu era nga bw'olabye awo kabadde kakutte omubabiro akatambi kano wali munangate ku mikutu egy'enjawulo wabula nga nkwongeddeyokko Zaira baby ali eno oluzungu lwali mu kufuuwa lwabali munangate abamangere obwedda abaana bakomentinga wali nga bamubuuza naye Zaira baby onadda ddala e Uganda onadda bannange ekibadde mu katambi omwana yeekoze ebintu wali. Hi guys, I think you are literally very tired of me because today I've done a lot. But let me first. I think you are really tired of me. But today is little Mecca. Oh, sorry. What is the day today? Today is 5th. Okay. So this is my mom. You understand? So do some little makeup with me. Yeah. I move with a blue sweat every time. I got this from Uganda. Oh my god, sorry. Sorry, the weather is my favorite. So I bought this in Uganda and I've been buying a lot. This is the last one. I'm gonna order for one on Amazon. So let's do my makeup with you. So when I'm gonna sleep, I stole this from Kin Baylor. I made sure when we were shooting, she forgets this, and she did. So why I love a blue sweat is my down lip is pink,
And I love this blue sweet because it turns my tongue. So it's really giving a very beautiful mixture of colors like pink, blue, and chocolate personally, and also black eyelashes, and my hair is black. And jjukira nti nno Zaira Baby ali mitala w'amayanja okubeera ng'akwasaganya munnange puroguramu ze eside. Nkugambye tagwayo, ali very crazy nnyo munnange Zaira Baby. Wabula nga nkugjeewo awo kankwongereyoko omukyala Rema Namakula leero abadde n'emikolo munnange miyitirivu nnyo. Asiibye munnange ng'ali mu kutambula ava ku mukolo guno adda ku guno, ava ku guno agenda ku guli munnange. Wabula obutambi buno obw'enjawulo abutaddeyoko wali bannange abadde yeeyagala okamalako obumazi nga bwogezako okulaba. What's love got to do with it? Who needs a how can they broken? Obutambi obwo bubadde munnange bukutte ettabbu kw'ossa na kano ng'ali mu kuyimbamu munnange akayimba nga vibe muganda wange vibe zibadde waggulu nnyo. Omukyala Rema Namakula leero bwe nti munnange bwe mucekinzeeko kakasa nti nno osubscribinga. Jjukira nti nno n'agamba nti nno nja kubeera nga nkuwa update yonna enaaba efaayo ku mukyala munnange Rema Namakula. Bwe nti bwe nkoze ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala.